sheri mbade sitegede ntori wano. Kata tori mubiti. Nino kukanika akagaali kange naawe okimanyi. Wabula banaye sheri. Okimanyi byokanika tebiriyo. Situla gaalo gitwalire ddala mu garage. Ate njitwale mu garage nina sente. Kati makanika namusinikira amanyo. Neera togenda bisobora. Kaakune madda. Kati webiri kati egenda kukolerawo ennaku nga bbiri. Kale gwe kanika naye nze manyi tojja bisobora. Kaakati kiki ekiriwo? Mpozi. Anti tonampa sente za lunaku tufumbe. Kyangu nnyo. Olinayo amanda? Era waliyo matono agatandikirwako. Agatandikibwako bwe gaba nga weegali. Tukole bwe tuti. Genda ogula akawunga. Akawunga ka nusu 10 kakola ki? Mulimu koota y'akawunga naawe. Bannange. Mpozi tewasoma bwe buzibu. Bwe twali nga tukyali ku ssomero. Twanywanga akuugi nga kakwafu bulungi nga kakwata mu lubuto. Wegenda ogula akawunga tugenda kunywa obuugi. Akuugi ako kawoomanga. Lwakuba tokanywangako. Wegenda oleeta obuwunga nze nja kulaga ekyokukola. Kati onyumiza bya ku ssomero nga bwe mwanywa obuugi. Kati ndi mu bufumbo onyumiza bya ku ssomero. Kati ndina kawere nti nonya mabeere. Nonya mabeere lyogenda girira okunywa obuugi. Kizibu naawe yaganye ebyokambuwala. Gwe kola ekyo kye nkugambye. Kizibu naawe yaganye ebyokuyomba. Ate byakuyomba ki? Kati engeri gye tugenda siba waka sente z'akameza nonzigirayo 10. Kati osuubira nnyo mulowooza nina sente. Kati ngende mzibe. Kati bwe tunywa bunywa tugenda kulya ekyemisana oba ekyeggulo. Genda oleeta obuwunga. Tewali kyakunywerako. Tewali mata ga kubuteekamu. Tewali kisukaari. Gwe akawunga kokka kanywe kagosobola okanywa. Naho gamba emirundi emeka mbu sirina sente. Sirina sente kimanye. Naye bane sheri. Jibya bintu byawe ndumva mbirushereka nkubwira. Obuugi tekuri kyakunywerako, tekuri mata, tekuri sukaari byebiki ebyo. Omusajja omukuru ng'osikayo 10 oluleka ku mmeeza. Kati gobadde olina pulaani. Ate pulaani kinze ndi musajja. Kati genda n'ekyo. Kati tugenda kubeera mbino mpaka ddi. Gwe genda oleeta akawunga. Basi bw'oba otidde okukafumba. Nze ngenda kakufumbira ate kyemayo ojja kaagala sheri. Wabula bannaye. Ojja kaagala gwe genda okaleete. Wabula bannaye oba abasajja banno bo sente bazijjawa. Bannange genda oba onoogenda. Genda oleeta obuwunga nze mbukufumbire. Wabula bannaye nze sirina nagendaga. Paka ng'ofunye sente oleete. Era luno ngenda kutuula naluwa. Tolowooza nze nkufaako. Ate gwakabiraawo kiki? Aba nno. Wabadde ki? Mabye sente za maama. Mabye sente za maama wo? Mazimmere bazitwala zibadde za kusasula nnyumba. Sirina gaseka. Bazibbiddewa? Mane ngenda sasula nnyumba nesanga bakakoza ne bazinzijako. Tonsesa. Wano buli lunaku musiiba mugamba temuyina sente kati ze babbye bazijjeewa. Nedda abajja okumulabako be bazimuwa sente. Bamukyalira ne bamuwa. Asabiriza. Okimanyi bulungi ti maama we yalemesezza abantu okubaako ke bampa mu ddwaliro wano. Bakawaye ekitegeeza buli ze bakwata bawaye. Kati omuntu atakola si bano muddwaliro sente yazijjeewa. Tonsesa kati oli wano weekaabya byali yose ne bazibba. Wabula mugaggawalidde mu ddwaliro wano. Mugaggawadde sebo n'akuwenda n'otwala n'oddamu n'okomawo n'onoona endala. Maama nze nga ndi wano nsiiba njala yadde ak'okulya sikayina. Ate gw'oli mulwadde gwe toli mulwadde. Ndowooza omanyi okubeera wano ng'enjala ennuma mpisa bivvulu. Kati mu kifo ky'okunnyambako ngende tonya bwe mugamba. Nsobola okuyambako kaaba nze sirina buzibu kasita abanga buli zziga lyentonyeza ogenda kunsasula sente 15,000 tutandike. Steve ebibyo nange bikomyawo.
ate bikomye bitya nawe kuli Sikuddira. ogenda kusalawo mu busungu Nkukyaye neesonyiwa. kati onkyawundikira Ankoye ebintu byo nze nkoye obuyaye bwo. Si complex simuluze kyama. onyize bunyize Nkoye. Alina nawe laba kati onkyawundikira ni mazima ni gwe ngenda sigala Kwamanyi nange njafuna abasajja abalala. Buli kaseera nobeera ng'onnimba ng'onsiriwaza ng'omwana omuto. Mpulira nga mbikooye. ebana oyagala kati nkole kinko kasente tutweyagala Steve, kankwesonyiwe nfuna omulenzi omulala. Abaana gye bali bangi. nawe tondekawo naawe nkyakwagala Neesonyiwa tonkwata naako. ebinaawe kati mazima labayo ntunuulira kati oleka olenzi ngaazo oyagala ni mazima Kankwesonyiwe Steve. Kankuleke nfune emirembe Steve. Mpulira nga ebintu byonna bintamye. Ombuzaabuza nze nonzize eri. Ekisooka nza kuwa buli kimu. Ekyo naawe okimanyi bulungi. Nkugulira emmere, nkugulira engoye, buli kimu n'ennyumba nzagisasula mosula. sinnabigaanira bye binambi mbikiza Mpulira nga mbikooye. gwa kintu akifunye obubi sonyiwa kale Nkooye. mazima kati ntayisa n'okwetonda ku kintu kisitakoze nakola Kimoola. Nga mukayukidde wano kite. olaba obuzibu nawe bwondeetedde Mbuzibu ki bwenkuleetedde? kakwano gwe kalesa obuzibu munnyonnyo nzize ne Sheba tetweyagala Nzaako kashiba obwedda nkanoonyeza nawaabwe sikasanzeyo lwakwalira amaze nenkasanga mukkubo. n'ekisumuzo kyange nakisudde onangamba nzigulewo omugamba ekisumuzo nakisudde gwalina ekisumuzo nyinza egompa ekisumuzo naye munnyonnyodde enfunda eziweraganye okuntegeera Naye naawe oli mulagajjavu Steve wantama gwe buli ekisumuzo kyendeeta okisuula. mugambe kati no Sheba tetweyagala mukwano gwabadde anoonya gwe ekyo nakyo kiveewo Naye muula Sheba naluli wamusangako keewa kamukwano gwange tubadde tulina gye tulaga. Simanyi bawala bafaanana bwe batyo nze siwa nabateekako maaso gange mbubeerawo nga neetegereza naye nga bo mbasanze babiri. ate nawe ogenza essimu n'ogijjako nkukubira essimu teriiko Yawaddeko omuliro. kira kati obuzibu nawe bwondeetedde Naye Patricia alowooza tweyagala ne Sheba Beeyagala. Nedda muula Sheba mukwano gwange tubadde tulina gye tugenda nga nnonye ndowooza n'asanga Steve mu kkubo. Okikakasa. Oyombera bwereere. mutoyagadde kuyomba buyombi kati bujjoza onvumira bwere musajja wati sina nekyenkoze wati sege Nze balaavu naye negenda kunsuula ku byokya. Ate lwaki? Kuba banaye empalabudde Steve nze badde mwesonyiwa ne mwesonyiwa. Naye muula omanyi Steve engeri gyakwagalamu. Okikakasa. Nze nagamba buli kiseera aba ayita linnya lyo. sikyayagala Neno baby naawe. nange tukome ngera wobadde ongambe nti twawukana era nange Tekisoboka kibanga kibadde si kituufu ate mune waki tuba twawukana. Kati nze ndengenda zijangola nezembadde nazo bazitutte. Ngambako nangende negambe mama nti sente bazitutte. Sente bazitutte mama agenda kunkuba nze. Zibadde sente mmeka? Batutte emitwalo 10. Nnyabo mwe mugaggawalidde ne mu ddwaliro. Zibadde za kusasula nnyumba. Genda omugambe bugambi akwongera endala yeebakidde kamoome. Genda omugambe. Talina sente okujjako ky'oba ogenda okukola kiri kimu nze ngenda kukuyamba sirina buzibu. Nino mama tumugambe. Anti si ku bwereere sisobola kuyambira bwereere. Alaboti kwatayo 2,000 ozimpe nfuna ekyokulya tugende nkwogerereza. Tagenda kukuba obwo butono nnyo mbumalanga. 2,000 nzijjangola nezembadde nina bazitutte nyamba tugende tugeya mama mugamba nti sente bazimbya nsonyiwa agenda kunkuba. Okyali muwala muto tolinayo buvubuka obulenzirenzi obukwana nga bulina kasente. Sirina. Yogera amazima obuzibu mwina temwogera mazima. Yogera tukakubira essimu kajje kakuleetere sente osasule kitono. Mama yabingano sirina. Kale muwulire mbu mama yabingano. Kubanga ndina ate nenkulima sisobola. Ate obuzibu mwina mwagala bunaku. Funa omusajja alina sente seka katoka aba n'ebyo bizibu. Zenda katongulira. Mufuna abasajja ababaagala. Nageze kutwala sente za mama kati ngenda mugamba nti akatinenga bamulampe. Ogambe sikuwa mirembe siwe kiri nkubuzaako obulamu okitegeera
Ugambe kasoga afuna abasajja bansinga obulungi. Steve musonyiwe. Omanyi ngeja mpisizaamu amaaso nga ne baneiba bawulira kumpi. Ozzo nnangira we nawe notuuse n'okunnangira engoye okuba gwazingulira. Ennyumba yonna nnangidde buli kamunza akakuwa olinga agamba nti bana siri musajja tumpadde wadde ekitiibwa wadde n'ekyo. Ekikuwa ekitiibwa naye nange onyizaamuko. Osose wandikomye. Newankubadde gwampa naye maali oyinza ateekera kumakya kumanyira nnyo bw'otyo. Musajja kati nti obo genze nazala ne baneiba bwedda bampulira ng'onnangira ebintu bwe bityo. Tasobola kutyobooka nga bwendi bebi. Naawe. Steve nawe musonyiwe. Sansonyiwe mulamu ngambireko. Ojja kufuna mulamu omulala. Bebi nsonyiwa sijja kuddamu mukwano. Musonyiwe olaba wuyo afukamidde ate sifukamiranga naako nfukamiridde nsonyiwa bebi. Sisala kuviirako awo era. Tekinnaggwa. Ate oyagala ki bebi? Oyagala ki? Baayo nekyompaayo at least sinza. Wama kyogera kyonna kyonna nkikuwe. Kwata ku nsawo at least. Banenze ebintu byangu nnyo kunze nawe olimanye muula. Ebyo mbyangu yanga lindako nkuwe. Kwata ku nsawo. Byangu yange ebyo. Naye Steve wange. Sisobola naye. Kwata zino esinga n'obungi. Kale at least yawo. Naye Steve. Togamba ze togenda kumpanga. Wolereza nako. Naye muula. Mulo ino kumpa sente nze. Tofaayo. Kwa kino ekyebiri kikubeeremu. Nange ziri nzisigaze. Neyanziza mu. Kale ndoza ddayo nagende waka ngenda kusanga. Kale Steve naye tolwayo. Nedda. Tolwayo ate togenda ne Muula. Ate nga lwaki tagenda nange. Naina Mulo notulina ensonga ze tugenda omaliriza. Ya kituufu. N'akasawa kali ku mulyango kanyingirizaako. Kale. Nkaleseewa. Abula naye mwana gwe Steve. Okay, ndowooza bebi. Tunaddamu. Kale kati nange kangende. Mugende mmalize ensonga zammwe ne muganda wo. Kale bambi. Olaba leero guddewokko. Go for still ready. Abula Steve. Olaba leero nzigulidde emmotoka ekitabangawo. N'ebirala bijja. Bane nkwagala nnyo mwana gwe. Nkwagala nnyo mulamu. Wadde oli eno banzikira migwa tontaasana kuntaasaako bantwalaganya. Wama bibadde byakusaaga siiko. Nange kale bambi. Kale baby. Tunaddamu. Kale mukwano. I love you. Love you too. Kale mutuuke bulungi. Okay. Bye bye. Bye. Mulo mundabire. AKASATTIRO Basatira